Nkwaniriza omulungi ampuliriza ku Buganda Ekkula. Okulota ng'oli mu ssomero musimbye layini oba gye bayita paleedi nga mwambadde yunifoomu kitegeeza kusibibwa mu kkomera lyonna ery'abasibe essaawa yonna oba ojja kukwatibwa bakusibe mu kkomera eryambala yunifoomu. Era nga nkusaba subscribing ku eno channel onyige ne ku kide osobole okulindirira ekirooto ekiddirira.